Zabbuli ey'ataano Onsaasire, Ayi Katonda, mu kisa kyo, mu bungi obw'okusaasira kw'osangula ebyonoono byange byonna. Onnaalize ddala mu bubi bwange, onnongoose mu kwonoona kwange, kubanga njatula ebyonoono byange n'ekibi kyange kiri mu maaso gange bulijjo. Gwe wekka, gwe nayonoona, ne nkola ekibi mu maaso go, obeere omutuukirivu bw'oyogera, osinga omusango bw'osala. Laba, nze natondebwa mu bubi, ne mu kwonoona mmange mwe yanzaalira. Laba, ggwe oyagala eby'omunda eby'amazima, era mu mwoyo ogutalabika onommanyisa amagezi. Ontukuze ne Zoobu, nange nnaaba mulungi. Onnaaze, nange nnaaba mutukuvu okusinga omuzira. Ompuliza essanyu n'okwesiima, amagumba ge wamenya gasanyuke. Okise amaaso go mu bibi byange, osangule ebyonoono byange byonna. Ontondemu omutima omulongoofu, Ayi Katonda, onzizeemu omwoyo omulungi mu nda yange. Tongoba w'oli, so tonziyaako omwoyo gwo omutukuvu. Onkomezeewo essanyu ery'obulokozi bwo, onnyweze n'omwoyo ogw'eddembe. Ne ndyoka njigiriza amakubo go aboonoonyi, n'abalina ebibi balikyukira gy'oli. Omponye mu musango gw'omusaayi, Ayi Katonda, gwe Katonda ow'obulokozi bwange. Olulimi lwange luliyimba nnyo obutuukirivu bwo. Ayi Mukama, yasamya emimwa gyange, n'akamwa kange kalyolesa ettendo lyo. Kubanga tosanyukira ssaddaaka, n'akukuwadde, ebiweebwayo ebyokebwa tebikuwoomera. Ssaddaaka za Katonda y'emmeeme emenyese, omutima ogumenyese era oguboneredde, Ayi Katonda, toogugayenga. Okole bulungi Sayuuni nga bw'oyagala, okolere Yerusaalemi bbugwe. N'olyoka osanyukira ssaddaaka ez'obutuukirivu, ebyokwokya n'ebyokwokya ebiramba, ne balyoka bawaayo ente ku kyoto kyo.